Ebitongole eby'enjawulo ebirwanirira eddembe ly'omwana omuwala bikunganye okukubaganya ebirowoozo ku ngeri gye bayinza okwongera amaanyi mu kulwanirira eddembe ly'abaana abawala naddala abali mu masomero n'okumalawo ebyo ebibasoomooza. We can create safer environments within the justice and school systems where children can thrive and grow free from harm. Bano bagamba nti abayizi abawala bangi basanga okusoomoozebwa wakati mu misomo gyabwe ekireetera abamu okuva mu masomero ne batamalako misomo gyabwe. Yeetaaga ategeere lwaki ky'omugaana kibi alyoka atereezebwe ategeezebwe lwaki alina kivaako. Naye okumukuba obukubi oluusi ate onyweza bunyweza muze guli. Ebimu ku bizuuliddwa mu kunoonyereza ku biviiriddeko abaana abawala okusanga okusoomoozebwa bye bibonerezo ebikakali amasomero okubulwa abakumaakuma abawala n'ebirala ekiviiriddeko bangi okuva mu masomero. Bwe twatandika mu 2018 obukumi bwali waggulu, kakati COVID bwe yajja obukumi ne bukola ki ne bukendeera. Abantu tebalina nnyo trust mu system nti bw'otwala omwana wo ng'aguddeko obuzibu oba ki mu system zaffe eza justice. So confidence levels zo ziri wansi mu system zaffe eza judiciary. Dr. Florence Muhumuza akulira ebyenjigiriza e Lubaga agamba waliwo obunafu mu kuteekesa mu nkola amateeka agalungamya enkwata y'abayizi mu masomero nga bannabyanjigiriza bangi tebagateekesa mu nkola. Amateeka weegali, bino ebiwandiiko weebiri, naye tetukola ki, tetubiteeka mu nkola. Kiyingire mu mitima gyaffe. Tutandika abaana nga bakyali bato mu bino ebintu ebibasumbuwa. Community eyo tujja kubanga tusensitizinga, naye ne bwe tusensitizinga si nti tebabimanyi. Bano balaze okusoomoozebwa kwe bayitamu nga bakwasisa amateeka kwabo ababeera bakwatiddwa nga bavvoola eddembe ly'abaana abawala. Omuzadde wali mabegawo alikwatagana ne famire yoli bateekamu okubawa ssente. Gwe nga Child Protection Committee oba oyagala kesi yo egende paka mu kkooti, omuntu bavunaane bamutwale asavinge sentensi ye, ne olusi kesi egenda nefiira mu mupoliisi. Okuta omwana wange bakulese mu poliisi, tomorrow you are back in the village. Poliisi bweba ekola ku bino ebikyamu nabo bakole bituufu. Hassan Kasagga, BBS Terefayina, Gambuuze.